Kati mademba gamba kati gwena kalaini ka MTN wane Uganda wetegereze kano. Mr. Luza agamba kiyamba ffe. Kitegeera. Wamanyo ina line ya MTN ogenda kwetegereza kano laba sokolabi. Eyo MTN enyumu simu 1 ina kujja wano nyige star 100 hash. Kino kiyamba ugwe. Okitwala oba okireka. Kati ogenda wano ku simu 1 ku MTN kati okube. Olaba? Ogenda wano ku namba 6 wano. Olabawo? Onyige namba 6. Kiyamba gwe. Tolabira okunyiga pesa ya subscribe, olayikinga video, ujisharing kati ogende wano. Gisharing ko mukwano ano kapya. Kasazula sawa 5 ez'okumakya. Nga kamala kunywa chai ng'abana bakamala kuva mu break kagenda onyige namba 2. Sawa 5 kinchwa ya sawa 5 zokka. Onyinga sawa ogenda kulaba kana kantu kalaba. Bagenda kuba bakuwa MBs 5 ku nusu 5. Kitegeera? Nusu 5. MBs 5. Wayo badozi gwa sente mmeka. Bagenda kuba bakuwa GB namba ku nusu 10. GB gotanyiga subscribe kya misinga bingi. Bino byakuyiseeko da. Kale subscribe and share.